Abasajja ba Kijambiya bazze mu nate okusattiza abantu b'omubendo meeri e Masaka bwe batemudde omuntu omulala mu kiro ekikeesezza leero. Ettemu lino libadde bisanje mu zooni ya Kanyogoga mu Kimaanya Kabonera Division nga gwe batemudde ye Peter Mayanja abadde amanyiddwa ennyo nga yeeye ng'abadde mulaala alunda ente z'abafaaza mu kigo ky'ebisanje. Kansala w'ebisanje ku Division Kiwanuka Vincent Kalulu agambye nti omulambo gwa Peter Mayanja gusangiddwa mu lusuku ku ssaawa nga 5 ezaakalasa Mayanji nga gugangalamye mu kitaba ky'omusaayi. Abatemu bamutemye etemye ebijambiya mutwe era omulambo gwe gubadde gujjudde emisale. Poliisi y'ekirimya Masaka etuuse okwekebejja omulambo. Ebyo nga bikyali bityo, abaka ba Paalamenti abava mu bendo bendi ly'e Masaka bawadde gavumenti nsalesale wa ssaawa 12 okweddiza ebyokwerinda mu bendo bendi ly'e Masaka okwanganga abatemu abatadde ekitundu ku bunkenke. Bano mu lukungaana olwa bannamawulire batuuzizza ku Paalamenti nga bakulembeddwa amakulira oludda oluvuganya gavumenti era omubaka wa Paalamenti akiikirira Nyendo Mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba banyonyodde nti mu bbanga lya mwezi gumu abantu abo abasoba mu 20 be batemuddwa wabula ekyennaku gavumenti ensonga zino ezikutte mu ngeri ya kamisa etambula. Mathias Mpuuga ne Dr. Abedi Bwani ku mubaka wa Kimaanya Kabonera gatako omubaka omukyala wa kibuga ky'e Masaka Juliet Kakande olwaleero basisinkanye minisita y'ebyobutebenkevu Major General Jim Muhwezi n'abagumya nti abasirikale bagenda kuyibwa mu kitundu kino okufefeta abatemu. Mpuuga ne babaka banne bategeezezza nti ebbanga lino ery'essaawa 12 ze bawadde gavumenti singa liggwako nga gavumenti teyungudde basirikale bo ng'abakulembeze bakunga abatuuze b'omu kitundu beddiza ebyokwerinda byabwe banganga abatemu. Abebyokwerinda da poliisi e Masaka egamba nti teyina busobozi bwanganga na kulondoola nsonga zino mu kitundu nakati gavumenti webanga ddala gyeri nga teri mbuwanganguse ere mwetyo okubanga abantu bandi basobola kukuumibwa mu kitundu. Twagala kulowooza nti buno bunafu era bakolaganya ebyokwerinda mu kitundu kya Buddu bavunaanyizibwa ku bugayaavu buno. Tulabye poliisi ebbanga lino muwalaba nga bazunga n'akabwa kamu bwe kale kali ng'akaasuza enjala ke kali mu kunoonya abatemu abasa abantu. Ekikolwa ekyokwenjala n'akaakabwa kamu kikolwa kya bugayaavu. Twagala bategeeza babakuuma bantu balage obuvunaanyizibwa. Bajeti y'ebyokwerinda mu Uganda ono yesinga obunene. Twagala kubabuuza nti ensi ze tuba okukuuma abantu poliisi esobola okugamba nti erina ntambula baziteeka wa? Eno nsonga nkulu nnyo. Resources zonna ne manpower zidde Masaka. Twagala kulaba operation akulira operations mukulu okyomu owa poliisi ng'ekitebe kye kiri Masaka. Twagala kulaba abasirikale aba military neiso nga bali Masaka ne baminisa abantu baffe basobole okuddamu okufuna essuubi ekibatta kiveewo ng'abantu abalaba bafuna ebizibu gavumenti ne batunulamu ne famire z'abantu bano abattiddwa abantu baabwe nabo batunulwemu. Wetujide kumpeo ng'ekitongole ekinoonyereza ku misango ki Crime Investigations Directorate CID n'aba kugwa abavunaanyizibwa kukukakasa obujulizi n'okwekenneenya emisango aba Directorate of Forensic Services bayungudde abasirikale abawerako boolekedde Masaka n'emiriraano bongere okunoonyereza ku ttemu lino. Omwogezi w'ekitongole ekinoonyereza ku misango ki CID Charles Twin agambye nti abanoonyereza obujulizi bagenda kujjayo nti abanoonyereza obujulizi babaweereza nabo nti obujulizi banajjayo bujja kuyamba nnyo mu kuzuula amazima. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atongozza kampuni ya insuwa ey'obwakaka bwa Buganda eyitibwa Weerinde Insurance Services n'okusaba abantu ba Buganda okukijjumbira basobole okukola emirimu gyabwe nga girina engabo egitaasa obutasaanawo. Katikkiro kampuni eno agitongolezza ku kizimbe Muganzirwazze Katwe mu Kampala ombadde n'okugula woofiisi za Weerinde Insurance Services ziri ku kizimbe ekyo. Kabaka bw'atukwasa obuvunaanyizibwa tatulonda kujjuza bifo oba tuyitibwa ab'ebitiibwa oba tuyitibwa abakungu oba nedda, atulonda okutuukiriza obuvunaanyizibwa nga tuyita mu butetenkanya ate n'okubeera abayiiya. Ku mulundi guno tusazeewo okuleeta obuweereza mu kisaawe ekya yinsuwa ng'obuweereza obwo tubuyisa mu Weerinde Insurance Services. Aboogezi abansoose Mwami Solomon Rubondo, Haji Kaduna binabalala batubuulidde nti bizinesi ya yinsuwa ekola ng'engabo omutabaazi
omulwanyi, omujasi. Teyagenda nga mulutalo, nga talina angabo. Ekyamazima naba jasa bomulembe kino kitulimu. Nabenga bobabera nazo. Ebikufire byemulabye bambala ku mitwe nga bagenda mulutalo. Obe bimotoka, ebitayitamu masasi ezongabo. Engabo ye yatangira nga amafumu n'obusaale kufumita omutabaazi. Buganda y'omulembe omutebi yeetaaga abantu abakozi, yeetaaga abantu abanyiikivu, yeetaaga abantu abayiiya abatakoowa. Abantu nga ab'engeri ng'eyo be balima emmwanyi, be basuubula sementi n'ebizimbisibwa, be babeera mu mabanka. Abantu ab'engeri ng'eyo Buganda y'omulembe omutebi yeetaaga. Emirimu egyo gye nkoonyeeko egituzimba, ng'okusuubula oba okulima oba okuzimba amayumba oba okwenyigira mu bizinesi ey'ebyentambula oba emirimu emirala gyonna egireeta enkulaakulana gyetaaga engabo. Omumyuka asooka wa Katikkiro era omuwanika wa Buganda ow'ekitiibwa Gokya agambye nti Obwakabaka bugenda kuwa kampuni eno obuwagizi bwonna obwetaagisa era n'asaba abakozi okukozesa emikisa gyonna egiriwo okusitula kampuni eyo. Abakulu bano, ssentebe wa boodi eno ne abakiise n'abagikolamu, njagala basaba buli mukisa oguliwo gutwalibwe. Ngamba ssentebe ne ssenkulu obuwagizi bwange nga minisita batwala webuli. Mukama we Katikkiro, essaawa yonna waali muyina obuwagizi ku muddaala eryo era njagala tubukozese. Ssenkulu wa Insua mu Uganda Alhaji Ibrahim Lubega Kadunabi agambye nti Uganda Insurance Regulatory Authority egenda kuwagira kampuni eno okutuuka ku biruubirirwa. Werinde egenda kututumuka esinge amakampuni gonna gonna aga Buganda. That is indeed a very strong statement and it is achievable. So we at the Insurance Regulatory Authority will do everything to support you. Whatever you want from us, we'll support you. Ssentebe wa boodi ya Werinde Insurance Services Dr. Evelyn Chigozi Kahigi agambye nti bafunye buli kyonna ekyetaagisa kampuni ya Werinde Insurance Services okugitambuza n'okutambuza emirimu atali agikuba ku mukono. Tubadde n'enkungaana ez'enjawulo okusunsulamu ani anaabeera ssenkulu wa Werinde Insurance Services n'abantu abanaaweereza mu Werinde Insurance Services. Era twabafuna, tulina abantu bataano abatandika ennaku z'omwezi 15 Mukutulansanja omwaka guno. Era mu kaseera kano Insurance Regulatory Authority yali etuwabula kyekyetaagisa okubeerawo era emirimu ne tugituukiriza. Ng'ennaku z'omwezi lumu muzigo omwaka guno twayingira ekkakkalabizo lyaffe eryo lyogguddewo. Nga lumu muzigo ofiisi eno yafuna ekiwandiiko license tukakasa nti emirimu gya insurance tuyingenda gitandika. Tubasasula mu mpewo bino babikoza busungu kokka bambi kunyika kokka era beetegefu okuteeka naye nga tumaze okwetereza abirira naye saawa zino siina mulimu era siina wenkulira kukuba wenteekako ebintu kesi sinejja n'ebyola ebeera muleeya etuuka ebirinnyamu togyawula na muntu wa bulijjo abanga kasitomati azo kugulako ate ebintu n'abitwala ate era ng'otaddewo butini kunoonyeza baana kyakulya. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kampala Shamim Malende mu kusinkana abasuubuzi abo ensonga zaabwe abasuubiza nti wakuzituusa mu paalamenti. Nze ndiwo okulwanirira mazima na ki na bwenkanya. Ndiwo okulaba nti mu Kampala buli muntu yagalira mu Kampala mu mirembe ate mu mateeka. Tetwagala kulaba abantu abalina okukwasisa amateeka ate nga be bagamenya ng'ate bawayiriza abatagamenya nti be bakola ki be bagamenya. So n'olwekyo obuvunaanyizibwa bwange ŋŋenda kutuluna nekkanya ekiwandiiko kino okulaba kompulensi zammwe mbigatte wamu n'ebyempulidde wano mbeemu kyenzijamu ekyawamu kye ŋŋenda okupulezentinga mu paalamenti.
Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Omunonyi w'obuddamu alina eddembe obutasosolwa nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Era amateeka gabakkiriza obutasosolebwa oba ku ddiini yaabwe oba mu kikula kyabwe era bayisobola okusoma baine eddembe basobola okwenyigira mu by'obulimi basobola okwenyigira mu by'obusuubuzi basobola okuba n'ebintu okusinziira ng'amateeka gabagalungamye bibagula era oli bw'abanga alina n'omulimu gwe yasoma waddembe ogukola era alina eddembe okufuna omulimu mu ggwanga muno wadde nga alina status eyo obadde atwalibwa nga omunoonyi w'obubudamu okusinziira ku tteeka erifuga oba erirambika embeera y'abanoonyi w'obubudamu mu Uganda. Poliisi eyiriddwa mu bungi ku ddwaliro ly'e Kikamulo mu disitulikiti y'e Nakaseke okutangira akaba Paalamenti abava mu bbendobendo ery'e Luweero, bannakibiina kya National Unity Platform abadde bagenze okugabira abakyala baayo ebintu ebikozesebwa mu kuzaala. Abaka abava mu kitundu ekyo kya Greater Luweero nga bannakibiina kya NUP baasalawo okugabira abantu ebintu ebikozesebwa mu kuzaala naddala bamaama ab'e Bulemeezi nga bakolera wamu ne mukyala w'omukulembeze w'ekibiina kya NUP omukyala Barbara Kyagulanyi mu kaifi gwe baliko okuyamba bannakazadde abafiira mu ssanya. Omubaka omukyala w'Eweero Brenda Nakukenya ategeeza kyabasa nti poliisi balemesezza okugabira abatuuze b'ekikamula ebintu ebikozesebwa bibadde bateeseteese era nebakubamu n'omukka ogubalagala. Leero tubadde tulina kuba Kikamulo okuleeta ebintu ebinayambako mu ddwaliro ng'ebitanda ebizaala, gels ezikozesebwa mu sikaani, byonna mama kit eziyambako abaana. Naye ekitujja enviiri ku mutwe, tusanze RDC ne DPC n'abalala bonna nga bakuŋŋaanye bataddewo poliisi empitirivu bonna baze ne Teargas kukuba ffe abaleese ebitanda okubireeta mu ddwaliro n'ebikozesebwa mu ddwaliro. Wabula myuko mbaka wa gavumenti ya Luweero Mariam Kasule agambye nti enteekateeka y'abaka bano emenya amateeka agasibwawo okwekuuma ekirwadde ki COVID-19. Agambye nti tebagenda kukkiriza muntu yenna kutegeka nkuŋŋaana nga bwe kyalambikibwa omukulembeze w'eggwanga mu kwekuuma ekirwadde kino Lumiima Mawuggwe. Abatuuze ku byalo bibiri okuli Lulagala ne Kabale mu ggombolola y'e Lwamaggwa Rakai Kooki balumbye poliisi mu kitundu ekyo nga baagala banyonnyolwe ekya poliisi mu kitundu kyabwe okuzingira emikono n'ereka abamenyi b'amateeka okwetaaya. Omusasi waffe Sose Kimpirwazi katwa ebisingawo. Omuvubuka ono ategeka ekiseke erya mutabaazi nga mutuuze w'e Kabale mu ggombolola y'e Lwamaggwa yatwalibwa ku poliisi y'e Kabale police post kuna kulukwe lwa sabiti eno kubigambibwa nti yayingirira omukyala mu kitundu ekyo n'amubaka emitwalo 7. Kati abatuuze encha ya leero bamenyera ne bayingira mu nyumba ya mutabaazi ne basangamu akatayimbwa akabadde kaliko enviiri ng'ate kavulubanye n'omusaayi nga batebereza nti oba oli awo mutabaazi ayinza okuba yakakozesa okubaako omuntu gw'atugumbula n'amugyako ensimbi ate nga bagenzi okulya nga poliisi egenda muta kukakalukaayo. Nyumba nyo mutayimbwa obubadde gululiko omusaayi nga guliko n'enviiri ezirabika nga za mukazi nga bagutebereza okuba nti yandibanga yagukozesa mu kkubo omuntu. Abatuuze banadde batamye obugo basazeewo nti poliisi erina okubanyonnyola lwaki egenda kuta omuvubuka ono mu budde buno ng'ate ateebereza okuba nga muzi wa misango kayingo. Wabula ne poliisi nayo kyekoze kujjawo omuvubuka ono emutwala ku poliisi enkulu. Ku la CBS FM nze Sose Kimpirwazi Rakai Kooki. Ebyo nga biri bityo minisitule y'ebyobulamu ewadde disitulikiti y'Ewakiso dozi eddagala 300,000 okugema abasomesa n'abantu abatannaba kufuna dozi yaabwe ey'okubiri. Babadde bakwaye eddagala lino eri ssente wa disitulikiti y'Ewakiso Matikyalo nga Bwanika ono yennyamidde nnyo olw'okubaweereza eddagala lyayise ettono ng'ate abasomesa be balina mu disitulikiti eyo basukka 300,000 n'asaba gavumenti efeenyo ku disitulikiti y'Ewakiso mu ngeri y'enjawulo kubanga esuza abantu bangi ate abeetaaga okugemebwa. Mbadde nsaba sikubeera sereku ne batunuulire nerifa ejjoji batuyambe kati n'ekirala engeri gye batwala eddwaliro lyaffe ne lifuuka lya Uganda yonna ku aid ku COVID nga lya Uganda yonna abantu baffe ne basigala nga tebalina ddwaliro. Twandadde ne kino kiba kisinziiramu kukirowooza kati naye abantu bano be twajjako eddwaliro likole mu Uganda yonna nga likola COVID olwa saavisi eri gye tumeesinga twandadde tufunamu ebintu nga bino ne tugamba nti wakiso.
avunaanyizibwa ku sitowa y'eddagala ku kitebe kya disitulikiti wa Kiso Deus Bate agambye nti baweereddwa ebika by'eddagala bibiri okuli eryawe bagima omulundi ogusooka n'eryawe bagima omulundi ogwokubiri n'ategeeza nti eddagala bali bawa mu biwagu era basuubira okufuna y'eddala. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakyabasa fama. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Afrika ekya CAF kironzi ba difference alo ya Sudan okulamula omupiira wakati wa Kenya ng'ettunkana Uganda Cranes ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja mpaka za World Cup qualifiers. Abalondeddwa Ismail Muhammad Ali Muhammad agenda okubeera mu kisebe wakati saako Ibrahim Abdallah Muhammad Abdallah ne Abdelgaba Muhammad abawubi ebitambaala difiri owookuna ye Fadul Sabir Muhammad n'abalala. Uganda mu kiseera kino eri mu Ethiopia gyagenze okuzannya nayo mpiro gw'omukwano ng'ennakusomeza ali mwenda omwezi guno nga beeteekera okuzannya ne Kenya nga bbiri ne Mali nga mukaaga omwezi ogujja mu mpaka za World Cup qualifiers. Bannaffe agesawa zino kangamalirize mbufunze. Abasajja ba Kyagulanyi bazzeemu nate okusattiza abantu mu bbendobendo ly'e Masaka bwe batemudde omuntu omulala mu kiro ekyayise. Abaka wa parliament abava mu bendobendo ly'e Masaka bawadde gavumenti nsalesale wa saawa 12 okweddiza ebyokwerinda mu bitundu eby'e Masaka okwanganga abatemu abatadde ekitundu ku bunkenke. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atongozza kampuni ya insuwe ey'Obwakabaka eyitibwa Werinde Insurance Services n'okusaba abantu ba Buganda bagijjumbire basobole okukola emirimu gyabwe ng'emitima giri wamu ng'anti baba n'abafunye engabo etaasa bizinensi zaabwe obutasaanawo. Poliisi eyiriddwa ku ddwaliro ly'ekikamulo mu disitulikiti y'e Nakaseke okutangira abaka ba paalamenti abava mu bbendobendo ery'ebuweda ab'ekibiina kya NUP abagenze okugabira abakyala baayo ebintu byeyambisibwa mu kuzaala. Ge mawulire agessaawa zino twagala nnyo ku y'obujjajja weyongera okuwuliriza.